being business oriented. Bisa. Abantu bangi bagenze ebweru ne batoyiringa abantu wano Allan rakuba bwali otandika ku interviewing abantu te wababulira nzani je tujjo kula je tujjo gwe mugezi wange kwecho gwe interviewer na ye abantu abamanyiko akatono bakimanyi nti mu 2011 nagende bungereza okusoma era nateeka mu sente nyingi nyo kubanga zaali miliyoni nga 2.5 okusoma masters na ye che nazula che nagenda njiganti ekintu che bayite ekyeyo kimenya kubanga ekyeyo oba ogenze mu buddu oleka famile yeno oleka omwagalwawo oleka mukyalawo oleka abaana bo n'ogenda ebweru omuzira ne gukuchamula omuzira obunyogovu n'omwarabu okuchunga kati teka ko okuchunya kitegeeza nti wandifuyo okulaba eyembeera togiddamu toyinza kugamba nti gwe oyina emyaka 22 n'okuba ekyeyo mu Saudi Arabia 23 24 oba wakamala 24 tugenda okuddamu kuwuliza 3 oddayo kuba kyeyo Dubai 3 mugumu 3 mu 2 tugenda okuddamu kusanga 3 mu 6 mbu ogenda kata 3 mu 6 3 mu 7 kitegeeza gutuna tegira nsi bwetambula kuba ebiri tuyina okuba ekyeyo kino ogusooka ne tukijjamu ensigo sente y'ekyeyo nsigo okategeera ensigo ekola ebintu bibiri senga ono abadde kasooli either tumulya tumwokya ne tumulya oba tumusimba bwe tuwokya kasooli ono ne tumulya weewaawo kirungi era bwe tumulya abagenyi abazze ono omusajja ayinza ogampa ku mpeke n'enkongola ne muwa n'alya omubiri gwe ne gufuna carbohydrates naawe n'enkongola n'enkola ki n'enkuwa naye kyemba neefiiriza mu kwokya kasooli ono bugagga bwereere gambanga omunwe gwa kasooli gumu gubaako ensigo empeke nga tugambe 4 empeke ezo zisimbye layini nga 4 empeke n'okusukamu kankugireyo kalikyuleeta owulire mathematics wa kasooli abantu bajja kuba bategeera lwaki tuyina okukola sente zizaale bw'okwata ekyewuunyisa simanyi Katonda bwe yakola magic bw'okwata empeke ya kasooli n'ogijja ku musooli bwe papa n'ogisa mu ttaka bw'evaayo evaayo n'emisooli 3 oba 4 ku ki stock kitegeeza nti empeke emu bwebe evuddemu emisooli 4 kitegeeza nti empeke emu eyina chance y'okuvaamu ensigo 10 mu 6 endala kati gw'oyina okusalawo oba kasooli w'omuka omwokya tumulye oba omussa mu ttaka tufune empeke endala 10 mu 6 kati okussa kasooli mu ttaka empeke y'emu katunuulire ng'akakadde akakadde kamu bw'okassa mu bizinesi kasobola ovaamu obukadde obulala 10 mu 6 bwe batyo sente bwe bazikoze kati abantu abagenda ku kyeyo ne bagirabanga ensigo tebagizannyira namu ogenda n'owulira omuntu nga ali ku kyeyo ali bweru ku mawanga n'akugamba akasente konna ke yakoze yakaweereddemu fiizi mwana asome ekirooto kyange kyali kya mwana wange somera ku Green Hill awo oba osimbye layini yakusemba ebyo mbikubuulira asomese baana oyina okusomesa abaana naye oyina okubasomesa okusinziira ku nsawo yo teweerabira tuli mu lutalo lwa kutoloka mu bwavu so akasitotwala mwana mu Green Hill Academy kuba wawulira mbugundi ogenda funamu nze nasomera mityana ne nagenda nti egombe ate ne ngende ekisubi agoge masomero agasinga muline gwanga ne ngende Makerere eyo ate ye university sing ekwata kyakuna mu Africa ne ngenda mu University of London ate eyo mu Bungereza yemu kuzisinga ninga nasomera mityana ochegede kati oli okulowooza nti okutwala omwana we mu somero ery'ebbeeyi kye kigenda okukola aba rubbish si kyekikola amakulu
omwana soko batise wano naye bamunonyeze somero erija mu nsawo yo kusomesa bulungi ngalisomesa bulungi kusomero nokuno ekyewunyisa tujjayo ebintu bitono ebintu tujjayo literacy na numeracy tugenda kuyiga kuogera luzungu na kuyiga kubalabala na kufuna mikwano kuyiga ne kufuna kutambuze kirungi nyo mwana nasoma kubabwa atasoma wayinzo fuka ekizibu naye oyino kubeeranga okekereza mu nkwata y'ensimbi